Wawawa, chechisela, okusika ebigaga. Ngamba biri ebigaga, ebyababatiranga amatu genjuvu. Ng'omukazi oyina obufulifuli. Nga gama zimaziringa. Bino ebigaga ebyalagirwa, ebiringa ng'amatu genjuvu. Gwe ayina obuntu nga bulinganga obutu bwakamyu. Aa, wamala budde. Oyina okuddamu okusika ebigaga. Bannange tusike enfuli ezirabika obulungi, eziringanga amatu genjovu okwekutula. Ebiseera ebisinga omukazi bw'abanga ayina enfuli, muganda wange alabika bulungi, aba abuguma, aba awoma, ate n'ekyensusso. Mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansiiwa, the bedroom teacher. Muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era bw'ebanga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala muganda wange ery'okusika ebigaga nga ggwe omuntu. Ng'oyina okusika ebigaga byo oba okusika enfuli zo mu bwangu. Ddagala ki ly'osobola okukozesa okuba ng'osika ebigaga byo mu bwangu ddala? Mukutandikira ddala, ogenda kufuna eddagala lino. Naye eddagala lino ogenda gattamu eddagala ly'emikisa okuba n'ebigaga nga bya mukisa. Banji kummwe musise, naye ebigaga byammwe si bya mukisa. Y'ensonga lwaki w'ogenda ow'omusajja n'akkabala, ogenda ovaayo ng'okolokoma ng'enkoko gye bawadde amazzi amanyeemu, n'ogamba ati yagenze okuganywamu nga tegategedde tino baganyweddemu. Kati sika ebigaga ng'obyongerako eddagala ly'omukisa, ng'olwo olusiitisiiti olusiisiitira wansi. Kannamirembe tokeerabira. Akazunza njo ky'olowooza kabuzeewo ne kakayaayaana. Akakabbo k'abakyala nga lwaki tokateekamu? Onteremu n'akalaaza. Abeere ng'alaaza bulaaza. Muganda wange ogenda funa ekitengotengo ekyo, by the way, kyanguya okusika. Naye abasinga mugamba kibalumya nnyo okwekutula. Naye oggyamu obusiko, kino surface ky'okungulu n'okiggyako. Then liri eddagala n'olifuula pawuda n'oligatta mu kitengotengo ekyo. N'otandika okuba ng'osika. Bw'oba nga tumanyi we basika, osobola muganda wange okutuula n'ogaziya amagulu ago. Emikono n'ogiyisa wansi w'amagulu. Ndowooza emmaali oba ogirengera bulungi, ogirabye wonna yonna yonna ettama liri eri. Ekusanyusa okwekutula. Kati nno nnyambe onkwatire ku musino ogwo. Tandika okubanga ogusika oguzza wansi. Mmanyi nazo nno ogusise bubi, nze nkulengedde. Kwata omusino nga toyuguyuuyayuuya. Toguwetaaweta, gukwate mu straight line. Nga wakwatanga ng'oli mu kiraasi n'okwata luula. N'ogamba kati wano, kati gusike wotyo. Sikanguzza wansi. Damwero usike ngozza wansi. Aino tosika enfuli ng'osirise busirise. Kyeki kusirisa? Gamba kati ntandise okusika omusino guno. Kyekiseera bba wange oba omwami wange aligikwatako gumusitula omutima. Luno lusiitisiiti. Njagala abeere ng'asiitirira busiisiisirira nze nzekka wansi. Nze nkuzzaayo kwata ku bufuli. Bukwasa ekigalo ekisajja, olugalo oludiridde olusajja, n'olwa wakati. Bannange bye bayita ebigaga ebyabatiranga amatu genjovu. Omukazi ng'ayina enfuli nga gamazima zaababatiranga amatu genjovu, y'oyo omukazi awuuma. Tusike ebigaga. Kwasa engalo ssatu, kirira. Sika. Lemezaayo. Kalumaalumamu naye. Tujja kugenderawo. Taamu. Tubusika omulundi gumu. Ddamu era osike. Osike olemezeeyo. Ng'era w'oyogera ogambe g'amazima buubuno bebi mbukusikira. Bunnuma. Gye bukoma okunnuma.
jenjagalo owulira obuwoomi obuli mu mana yange. Eno kalaza njagale obeere nga buli kaseera ekusitula busituzi. Oba onfunye bulungi oba tonnaba kunfuna. Ebigambo byonna ggwe by'oyagala okutondawo biteekewo. Luno lulimi lutonzi, ky'obola abagambo olulimi lulogo. Y'ensonga lwaki bagenda ne bagga ati nno, lwaki olaamiriza gundi n'omulaamiriza ebigambo we bityo? Oba oyina okwogera, w'oyogera oba otonze, oba onfunye. So twogere ku bigambo. Ggwe awakanya ekigambo ti nno tosobola kwogera ebigambo ne byetondawo. Wofumita oba we mwezina ogenda okukomekereza nga mwezinye mwezinye. Ogenda okukomekereza nga oli lubuto. Niweebuuza ate lwazze lutya? Kati kibategeeza buli kintu kitonzi mu ngeri yaakyo. Nkujjukiza tutudde tuli mu kusika bigaaganga byo. Osikozza wansi. Oba onfunye bulungi naye ng'osikozza wansi then womaana odda ne ku musino. Then era w'omala osobola obwawuluzaamu luno olugalo olaba luno olugalo olusajja ne lukwata eno akafuli akamu luno olulala oluddirira olwa wakati ne lukwata kana akalala ne lwegatta nga ki ekyawula obufuli obwo luno olugalo ate oluddiridde ekisajja era nalwo osobola okukwasa wootyo n'obeera ng'osika ozza wansi naye oba ogenda sikamu eyo sitayiro olina okubeera nga luli waggulu. Nkujjukiza tulina basenga basika ebigaaga mu nnaku ssatu oba ofunye ebigaaga. Nkujjukiza tutunda eddagala erisika ebigaaga era mu nnaku ssatu ku nnya. Muganda wange era nkujjukiza tutunda eddagala erisala olubuto, tutunda eddagala ery'amazzi agasammuka ag'omunyalwanda gakola n'otobya obuliri bw'omusajja. Eddagala lya treatment eri permanent lw'olina kunywa eddagala kulivaako. Toyina kubeera addicted ku ddagala tino buli kadde. Olina kunywa eddagala nedda nywa eddagala ly'omunyarwanda omurundi gumu. Osigale ng'omusajja kukabala bukabazi. Musajja kukabala bukabazi. Ogenda okukomekkereza ng'oli lubuto nga bagamba mubikola kiro tubitegeera misana. Gundi mama gundi olubuto ate waluggye wangali abadde ssanyu lya buliri. Essanyu ly'obuliri tuliwo ssupu. Yongeza amazzi g'ekikyala ago. Eddagala lyange liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections lirongoosa enseke n'endira. Nammwe ababundulwa abawunyaawunya mukka wansi libaggyamu ekyo ekivundu ekibawunyisa. Olinywera mu mata oba tunywa mata nkutabula eritali lyamata leka tubye obuliri. Ntunda muganda wange eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba oliwo okuzina buzinyi wawasa omwana w'abayinde ku muzina. Kati nno kye kiseera omuzine kuba wamuwasa ku muzina. Kati ky'ensonga lwaki bw'ozina omukazi n'agaana ofuna olubuto oyo mbugamba omukazi tafuna lubuto. Lwaki tafuna lubuto? Wamuwasa ku muzina kuzaala. Kati leka akuzaalire. Naye wonna obeera ng'omala mangu oyinza okukomekkereza nga sipamu zo zaanafuwa. Tugule eddagala liri pamanentiri nalyo linywera wiikisi bbiri, treatment ya wiikisi bbiri. Nammwe abakozesa masturbation muli bangi eyo. Ng'okozesako masturbation likwanguya. Tutunda eddagala erigezza akabina nawe n'opaapaazaamukko. Ne bagamba mama gundi ng'apaapaaza. Kuba mwaka pana nyingo okaisizako kumujjawo. Akabina ng'opaapaaza bupaapaaza. Mujjawo n'agamba mama gundi ata akantu yakajjeewa kano. Ng'okateekako ne giraasi n'ebeerako. Tutunda eddagala ly'okuweebwa kugwa omukazi. Nga tiwe osaba omusajja ssente tazikuwa. Omusajja akulekera zaakulya. Naye akkala kati emisana n'ekiro. Emisana n'ekiro obwana kati oli mwenda. Ne bagamba obaana oli mu mwenda. Ew'omusajja ofunyeeyo ki? Kati nno oba tolina ky'ofunyeeyo. Mwannyinaze oli mu long position. Obufumbo ye mmwe bwe bagamba ttiimu. Bufumbo bunsaze. N'akate kaagaana okugenda ewammwe.
Aa, afazali guru, funayo kaporoti ya katono. Muganda wange ntunda eddagala erizaayo ebbeere eryagwa. Kugwe ng'ebbeere lyo liri kusooka ku buliri. Bagamba mama gundi kanga wumbe wumbe. Ona ugawumba pakadi. Aha. Jangu ofune eddagala eriri mu mubisi gw'enjuki. Mu mubisi gw'enjuki. Gw'olimanya ky'olimpa muganda wange. Muganda wange ntunda ekyogo ky'okweyambulula. Tinnaate baasibanda ya mmange. Mama. Mwenga ewomwe temufumbirwa. Ewomwe temuwasa. Ewomwe temuba na mirimu. Ewomwe teri akola. Mwenne mmere mugirya wa maama. Era musula ku ttaka lya taata. Mwine ebisirani. Ewamwe. Muganda wange duka. Mwekube. Mufune ku kyogo. Ekyokweyambulula. Bampita segirinya. Muganda wange ntunda. Eddagala erifunza. Eddagala erisala olubuto. Yenna ayogera kinnaaleka ki? Tinno nze njagala kunkuba mbaga. Njagala omwami wange mulookinga. Obadde otya kye? Nkubira bukubizi kasimu owulire. Nsangibwa ku luguudo lw'Entebbe akumata ku mira mpeera Mukama bampeere kimusinga okwagala.